mvubuka wa leero mwenzi kalide ate kaakano msajja wa Kabaka biri mu matovu munna kalungu munna buddu naye nga mwasuze mutya basibo ne banyako mwebale gyonna gye mweweereza abafunye ebirungi mukama yebale bagerera bulungi ate era tusaba abibanywereze abali mu kusoomoozebwa kufiirwa kulwaza bannange kibi nnyo ne mu mbuga wano ey'Obwakabaka tuli mu mbeera ey'ekyobeero ky'okufiirwa omutaka lw'omwa obubenje bungi ku makubo bwa mmotoka bwa boda boda abalwadde naye mu byonna tusaba mukama atugumye tutambulire wamu ali ku BBS Terefayina pulogulaamu omuvubuka wa leero eno yaweebwayo eri ministry y'abavubuka emizannyo n'ebitone oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo ye minisita wansi mu nteekateeka za ministry tulina departments oba ebiwa ebingi mu buweereza mwe muli ne Buganda Youth Council ng'era ssentebe w'abavubuka mu Buganda ye mukungu Baker Ssejjengo kakati kigenda maaso mwena kye mumanyi emipiira Ssaabasajja Kabaka yasiima ebitone ebyo tubikuze nga tuviira ddala wansi ku muluka ku batongole ku magombolola era enteekateeka ezo zigenda maaso kakati tujja kuleeta abavubuka ab'enjawulo okuva mu masaza ag'enjawulo olunaku olwaleero nina wano omuvubuka Enjasabigu onono muzzukulu wa Nsamba e Buwanda kyemmanya azaalibwa nabange ye era nga ye muwonge Timothy munankoba zambogo ayina bingi naye anabyeyogerera naye mu byonna kamusabe ababuuzeeko munagomba ensekula bulungi n'okuwulira ejja kuwulira neyanziza mukulu wange muzzukulu wa Nsamba matuvu birimye erinnya muwonge Timothy nga nzize kwogera ku nsonga ze Gomba ku lukiiko lwa kitunzi e Gomba nze nvunaanyizibwa ku by'amateeka era nzikiriza namuse ku mukama wange oweekitiibwa Jackson Musisi kitunzi mulimu ogw'okulembera essaza agukutte bulungi oli munankoba zambogo nankoba zambogo utandikira w'obuweereza obw'obutereevu ng'omuvubuka Obwakabaka okubeera active ennyo mu buweereza obw'Obwakabaka nakutandikira ku Mumusa High School emitiana kisizo ekiriwa kawuki musomesawo ddala era yansomesa bulungi mu kiraasi ate n'ebyawabweru era n'okuntendeka etafaali aninako lya maanyi amina era bwe navaawo n'enyingira Kyambogo University diguri yange yasooka era yali mu busomesa oli musomesa wa economics na history naye eyo nga omusajja omuganda bw'oyingira university onoonya awaka woogwa era olwokuba nali munankoba zambogo mu ssomero ne university n'enyingira nkoba zambogo era twatambula bulungi nnyo era mu biseera byaffe likodi tugiina wano mu Bulange nga Kyambogo teri yagirumamu mpaka zonna kalicho galazi biki mu kujja mu luwalo mu certificate twabikolanga era mu bufu obwo okuva olwo sivanga mu layini ya kuweereza Ssaabasajja Kabaka era mbaddeko mu kitongole ky'abavubuka kati ndi ku saza ate kati era wansi wa ministry y'abavubuka mu mipiira gino egigenda mu maaso emipiira gy'amagombola Ssaabasajja Kabaka gye yasiima okuteekawo mu ngeri y'okutumbula ebitone nalondebwa ku kakiiko ak'abantu omukaaga akakulira emipiira gye gy'amagombola mu Bwakabaka bwa Buganda magombola tulina 17.5 nze mwogezi waako mu Bwakabaka bwa Buganda e Gomba bitambula bitya woviiridde Gomba Egomba nkubetonya okusookera ddala tuli mu nyiike olw'okuba nti Obuganda bwagwiriddwamu ensasage kuba Egomba
ne bazukulu balutalo gye bali ibaluma bazukulu baluma abendiga babosa abani banji abendiga era muzikirize ntuse kusasira kwange eri bazukulu baluma mwena olokufirwa jajja kinono te kiri ku bandiga boka boka nango wenga kiri ku fefena okimanye bulungi nafe jajja fe yalumbibwa kati kituwa okwera likirira abavu nsamba yalumbibwa kati madirisa ne bagajja munju okitegeye ekyayamba te yalimu te yalimu kati omulembe guno ogwa fomutebi saba sija kuyakwasa abavubuka ata abavubuka fe tuli mukola ebintu ebityo bola bajajja bafe nokusanya obulambu bwabwe chimpo kwera likirira nti abavubuka kiki kituzeemu kati abaana ba leero katulwana okuza Buganda tunajikuza tuyo nga abataka tutabate era nja kusaba oluyimba lwaffe olw'ekitiibwa kya Buganda obatu baleteo teeka nga olulina okuyimbibwa oba emirundi esatu olunaku abantu bongere okwefumiitiriza ku bigambo ebiri mu luyimba olwo ebya kulemberwa mugenzi Reverend Polycarp Kakooza agalimide kabowa wano exactly tudemu twefumiitirize kubasa ekyamazima kiri nti gwo muvubuka wa leero byonna bye weyagaliramu n'ebyo ebitono byoli mu kulwanira mu jajja atuganye okutunda ku polojo oba okusala wano si gwe wabikola ababikola singa nabo babijajja nga tewandi bisanze era kimpadde okweyalikira nti abavubuka abamu kummwe muli mu lukwe olwaka agala okusanyawo obwakabaka kubapo otandika okulumba bajjajja bulumba ebika oba otumalawo essiga era kibuuza oba okolerani essiga ekkulu essiga wotuukira okukwata emmundu nga gwe ye lutalo bayogedde lutalo nga kale oli muzukulu wa lwomwa n'okwata emmundu emisana tuku n'otunuza mujjajjawo n'omukuba n'omutta kukwera likira kwa amanyi era kibinyo kyekiyongobe kyetulina ate era mugomba accident zifuusa accident ate olubadde okuva ebizibu lyagwa ku luguudo lw'e Masaka emmoka ne bazize egomba abantu bafudde egomba ate emmoka zaddeyo ku lw'e Masaka ne ku Sunday twafuna accident musubuzi musajja w'amanyi omuvubuka omukozi emotoka ya maji ya mutomeri amukone empenja awo ngwaluna di mayinja webaza ola di mayinja wenyine ekone eyo motoka ya maji yali egenda kisozi manye enaku zino omukulu ali eyo yasinkanira ola byendo yasinkanye nabakulembeze be Kenya abasinkanide Gomba kati wano wentu alira nyagala kweso mukisa guno kubiriza abagoba bebiduka bogenda kukubonga tulimanyi tuvugisa kimama kuli afeyo lina makona manji naye kati omusajja atomedde muvubuka munnaffe mu myaka jiwandiga nti kati wano muvuka wasitukidde aina awadde abantu emirimu mukozi yadde avuga aleeta bintu mukatale obulamu ne busaanawo future jikomeza tazeyo nakunulya biki so bwe buyindike obuli egomba obungi ennyo ekibataka nakyo kisusse egomba naye nge mwanyi yo mugirima emwanyi era njagala okutwala omukisa guno okwebaza bannaggomba omulamwa gwa Katikkiro baguddukidde emwanyi terimba emwanyi bazirimye oweekitiibwa Kitunzi abakozemu omulimu ate oweekitiibwa Kitunzi oyo gwolaba ye ekizampe esooka mulimi era bw'otuuka ogamba ddala wamma Ssaabasajja Kabaka yalonda omuntu omutuufu wewa so oliko BBS Terefayina yaffe ey'obwakabaka bwa Buganda nakitegeddeko tewekitiibwa minisita w'abavubuka Robert Sserwanga Salo ateekateeka okulambula ebikolebwa okulambula abavubuka mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Gomba enteekateeka zigenda zitya era zaddi neeyanziza nnyo era twesiimye nnyo nti minisita yatandika enkola ey'okuba nti anoonya omuvubuka okuvira ddala wansi tulina enkola ey'okubeera nti eno tulabika naye nga mu bitundu tetukola ki tetuliimu kati minisita ye kye yasalawo kwe kugendera ddala wansi alabe ddala abavubuka gye bali
Baita vya bakola, obuziwabu sanzewa. Mm. Tuwa lomukisa guno, okwebaza OHT wa Robert Serwanga Salongo. Uluo kusima sebo, nokiriza ojeke Gomba. Inakuzo mwezi nga kumi, mwezi ogwokusatu. Mm. Tugenda kusiba ne minister. Mm. Era bingi, ebitekedwa tekedwa. Okusoke rada ratu msubiro kubanga bayi. Saba bidi, mm. Ajia kubwa tuse kumbuga yesaza, ekanoni. Eri kanoni? Eri kanoni. Hey. Era mwe mwina we nyumbe yesaza. Era botu kayo. Hey. OHT wa kitunzi kagamba ayikozo ajichusiza. Namu enyumbe yona yeye inyeri neno. Buli kube buddu tuina buddukiro. E butambale lyo semayembe. Ye butamba semayembe. Hey. Gano ge makaga kitunza makuru. Amakuru. Mbuga za magombra jezidi, mumiuka mpenja, asaba waliche gonza, bichi. Na ye wano, wagendo kutukira kumbuga. Yes. Edatu kujia kusaba, banda Gomba, na dalaba vubuka, mujimu anize, OHT wa minister. Biche bigendo kole wakoro, havubuka wa ino kwe tekela tekela. Kuruna koro, tusuvilanti minister banda wa mazo kutuka, nga mazeno kuwandika mchitabo, haja kufuna ichencha. Banda Gomba balimi. Mm. Ate nga bomanyi anyuka kakao nobulunzi balunzi anyuka kakao ya jokusalao obanywa chai mukalu obanywa amatagatali mu mazi kakati awo biche biddeko anti akadde kagenda bwamalirizao agenda kulambula abavubuka bibakola yes nengo kusokera dala agenda kusoka kulambula ekyegonza awagenda okuzimbibwa ekisawe kyessaza ekisawe kyessaza ekyomupiira wanaveyo atagenda alambule kubavubuka mu nimiro kufuna bulungi mu kyegonza awo tugenda kumalayo magombola gono olw'obudde tugenda agenda kulambula kyegonza n'empenja era bwanava ekyegonza agenda tukira mpenja alambule ku kyuma kyemmwanyi ekiriri Gomba limu ama gombola angameka? Galiana. Galiana. Agogo akabaka. Chegonza. Chegonza. Mpenja. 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 Kabula soke. Madu. Madu. Ine. Katia sirakuno lili. Chegonza. Tuwa hitu wagala tuke wona. Ne urobude. Urobude. Ila tuja kusaba nae. Sazadene. Tuja kusaba abe madu. Kabula soke. Mujie. Mumwanini ze minister kusaza. Mm. Na yo urobuta tukeo, tuja kole Enteekateeka. Kuwa manye achi alinafe, aja kuja tulambuli. So kuruna koro, babama zo kulambula chiegonza, aja kuja empenja. Alambule, kumirimu jaba fubuka emiala. Walu mfubuka munafe, ye musunsuzi wa mwanyi. Mm. Agendeko mchuma alambule. Aja kufuna nakado kuhita kumu nimiro ye mwanyi zibatese tese. Atera, agende alambule kumfubuka munafe. Ayo chabiuma. Wa worldi. So, bwana avao, tusubira nti, obudde bwe kyemisana bujja kuba butuuse. OHT wa minister, nebana batambule nabo, agende afune ekyemisana. Era bwana abanga akimaliriza. Omukolo ogugenda okuddako, gugenda kuba kutongoza bukulembeze w'abavubuka. Musaza Gomba. Ebyo byonna mbyogera, nga bigenda beera ku kisaawe ekiriri. Ekiriri mu tauni we. Emikolo jonna je gifundikirira. Kumuvule. Awo tugenda fenna kunganira. Bwave ekyegonza naba nave ekyegonza bonna bagenda kunganira kiriri. Era mbasaba banna Gomba atokusinya da banna kiriri. Muna manye akakuba katonya na kino eyo mugifule public holiday mujje mwanirize minister wabavubuka mbwakabaka bwa Buganda. Ave mbuga abayetisi kitufu. Mujje tumuulirize biki byatwetikidde. Ate bichi byagenda tukubiza so banachiri mwena mbadde mbasaba manyikwe muri mulaba kwa mulaba nyo BBS Terefayina olunako olumulwe yonga public holiday mujje tuulire ebife mbuga we wow bwana abamaliriza okutongoza obukulembeze wabavubuka era mwe muri nokubebirayo bwe muri okubebirayo akasera aka kaddako kakoleza bitone tugenda mu mpira tugenda kutongoza kitunzi cup era nga agenda jigulawo ye minister Robert Serwanga ani akuba ani kolo kakati ku babo bwe kugenda tuli kiriri kiriri mu myuka mpenja kati mu myuka mpenja agenda kuchaza saba wali chegonza mpira tusubira ntikusama enda kujja kuba kujidwa kakao akao tulabani akubani
emipira olokuwa tuti Enteekateeka eno je nkugaya ndi kachiko kali ebimu kubigenderwa bya Ssaabasajja mu mipira gino kwe kulaba ngojeka abantu nti amasaza gechalira nini wana magombola gagenda kwechalira eranga 17 ya madu ejachalira kabula soke ate mpenja jibachalide ate yegende chiegonza chiegonza bwetu cho tusubira nti ngasa tumulumu bwe watabe wonchuka chuka tujja kuba tukomekereza kuba Enteekateeka y'emipiira gya magombola teri yo sazaryo na dina kusukanga mukaga ogwokuna ogwokuna ye Enteekateeka dina bonna abana batazanye fine mu time eyi out bajokoma ate tugende Enteekateeka kuba tudda mu bika ate tudde masaza mu masaza kati emipiira gya magombola nga mukago ogwokuna jijja kuba jikomekerezebwa kakati mbuza amagombola aga gagenda okwatagana na kuzomweze nga 10 maso ga minisita abazanya obabajewa abazanyiba mubajewa abazanyiba bagoline mukino kati akachiko kafe twafuna omuntu owenja ulo bonye buli ofuna technique akuyamba twina principal twina sports secretary mu miso yabavubuka yajja nitutula naye nitufukola yo engeri kuba Ssaabasajja atugamba adonya bitone kati kyetwasinga okutunulira ndi amagombola abagendo gazanyia ngabava magombolola ago era mukama wange ngojeka ibade amagomba mpire jibade zanyi babulijo kumulundi guno registration ya online list gombola ye mu myo kampenja jegendo kuwayo nabazanyia abaliko singo sala nova mu myo kampenja no gendo sambire chegonza ngago ofuna ekibonerezo ekyo ngegombolola kubobo komenye ki Ssaabasajja anonyo muvubuka oli era mu mateeka agamu okugaliwo omuntu yenna alina license oba ya super league ezo kugamba ezisukulumye takirizibwa kusamba mipira gino kuba twagala tugulire ebitone n'abantu abalala bafune bagabane kyenkanyi abana buli omu agiye ekitone twemegamba kuba twasabye n'abatwala emipiira obukiiko obutwala emipiira gy'amasaza bajje balabe abantu baleme kugamba nti naye twalabye ttiimu yonna ey'essaza kati mulimu mwana gwe tumanyi naye omuntu bwanawe nagamba nti empeja bajjeyo gundi n'ekyegonza tufunyeyo gundi negundi ava kabula soke ne maddu n'omugundu gujja kola ki gujja kweyongera so njagala okusaba manyi waliwo obukiiko obw'enjawulo obutwala emipiira gino ku magombolola ne kusaza tufube nnyo okulaba nga tugobera Enteekateeka eyo akakiiko gye kateekawo kuba twagala kuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja eky'okutumbula ebitone weewa omupiira nga guwedde yenna n'aba asukulumye ku munne ekiddakaawo bitone mwetoloolo mu Enteekateeka tujja kuba n'okusanyusibwamuko okusanyusa minisita nebo guna baguwedde tusobya nti obudde guna baguwedde ko n'embeera y'ensinga bw'ogiraba budde buba bukunira budde buba bugenzi abantu batambule bulungi bademe gati ate ebya tuva ku mupiira matumbi budde hatwaga tuveyo ngo budde bukyakola ki bukyali wewa yes oliku BBS Terefayina ndine muwonge Timothy munanko bazambogo yomu kuba testes era yomu kuba kulembeze mu bavubuka musaza ya Ssaabasajja Kabaka Gomba owekitiibwa minisita wavubuka Enteekateeka okulambula essaza lya Ssaabasajja Kabaka eryo era yomu kuba vubuka abatestes okulaba nga byonna bitambula bulungi kakati mudakiika bbiri nyinza okuba nyina kyesibuuziza negwe ngaali ku kyoto wali ku lw'essaza lyo ku lwa Buganda Youth Council ku lwa nga munanko bazambugu sabotu sobo bakabo eri abatulaba n'abatuliza neyanzige omanyi nina ebintu bibiri byensinga okwenyumirizaamu kwe kuweereza Ssaabasajja Kabaka n'okuweereza ekereziya hiwama kulisa abavubuka ebyombi enyumirizaamu walubaga Cathedral Parish si bwe kiri bukiri mukama mukuwaayiriza Ssaabasumba manyi naye kati atuulira bwe kiri oliki kiddemu nze Ssaabavubuka lubaga Cathedral Parish awa
fetu kumba mukuru akibishopu iranzikiza ntumire kasibu administrator Father Chris Mayanja nimugwa tukoze munene nyo ate olwo mulanga guno ogwe byemezanyo tuli mukuzimba kisawe rubaga erabo no yita yo wanseri buli kimu kitambula twebaza nyo Father Mchibi wali press secretary wali mukitongole kya mauli kitofu kati nekereze has today ya amanyi go nokula anti ebitoni egenda bitumbula ebisawe byenjawo bigenda kuberawo eraba nalubaga bibawa dio sent kakati njagala okutwala omukisa guno okwebaza akadde akatuweereddwa nga banagomba okulabikako ku Terefayina eyaffe ate nengeri gye tumbuddemu emirimu n'obuweereza ku kitongole ky'abavubuka naddala mu bufu buno obw'ebyemizannyo njagala okubiriza abavubuka mwenna gye muli mu mpira ginengeri gye gisambibwamu tukuume empisa tukuume obuntu bulamu kuba ky'ogenda okukola bw'okikola nga kikyamu kiba kireetera okunafuya obwakabaka njagala okumaliriza nga mbasaba nti tweddeko twekube mu kifuba bino ebyatuuse ku mutaka birime kuddamu kubaawo nja kubaagaliza wiki nnungi n'omwezi gwe tugenda okuyingira omulungi ate ffe abali mu kisiibo tutegeera amakulu gaakyo okusobola okulaba nga tukuuma obuntu bulamu n'empisa ku lwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale. Awo sijja kusukkawo kubanga tetuyina okugenda mu birala ali ku BBS Terefayina. Kwebaza nnyo okwekuumira ku pulogulaamu eno omuvubuka wa leero. Abadde Timothy Muwonge munankoba zambogo Ssaabavubuka Lubaga Cathedral Parish. Muyizi asoma amateeka musomesa w'ebyafaayo ate n'ebyenfuna wa Magwe munagomba. Webale kujja ate webale kwekuumira ku BBS Terefayina. Musajja wa Kabaka abiri mu matovu. Kwagaliza akaseera akalungi teweerabira olunaku lwa nkya okebera endwadde zonna n'okufuna obujjanjabi wano mbimuli bya bulange BBS Terefayina ejja kuba buli kimu ekikuweereza bulungi kwagaliza akaseera akalungi Ssaabasajja Kabaka awangaale.